Ebimu ku bifo ebirambuddwa abakozi ba KCCM Munisipaali y'e Lubaga nga bakulembeddwamu Director Jennifer Musisi Makula kubaddeko essomero lya Kitebi Primary School, eddwaliro lya Kitebi Health Center 3 n'ebirala. Akulira eddwaliro lino Dr. Dorothy Ariyong atotoledde mukyala Musisi ebizibu bye basanga nga bakola emirimu gyabwe omuli obutaba na ddagala limala erikozesebwa ku balwadde, so nga n'abalwadde abamu bagaana okubongerayo mu ddwaliro ekkulu e Mulago nga balemereddwa. We receive monthly invoice that enables us to get off to handle office duties, office activities, and provide security. Entebe zituulwako nazaategeeza nti kizibu ekisaana okukolebwako amangu nga beetaagana ebintu ebyokozesebwa mu sweta batandike okulongoosa abakyala ababa balemereddwa okuzaala obulungi. Director Musa ategeezezza nga bwe waliwo abazira kisa abasuubizza okuwaka ensisi entebe n'ebitanda nga bino ebinaaba bireeteddwa bigenda kusooka okugabibwa mu kifo kino. We can within our budget, within our facilities, but we cannot do 100% for the time being. Abasuubiza n'okubateera ebintu mu sweta okukendeeza ku mujjuzo gw'abakyala abali embuto abatwalibwa mu ddwaliro ekkulu e Mulago. Bamulambuzizza obusenga abalwadde mwe bagenda okutuukiranga n'ekifo omugenda okuteekebwa sweta ssaako n'abakyala abasuliira okuzaala. Ku ssomero lya Kitebi Primary omukulu waalyo abalambuzizza ebintu eby'enjawulo ebikoleddwa era ne bamusuubiza okwongera okumukwasizaako awali obwetaavu. Wakijja kufunamu ekintu ekinaddiri abatuuze kinaabasanyusa. Ebintu bino byonna byonna nga babadde babisaba babifuna basobole okuwa abantu baffe services ennungi. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV1.